bibeerekwawo bonna abakikakasa nti mwe mutusinga wabula obujulizi obusooka bwe bwa assalamu alaikum warahmatullahi katonda we yatonda omuntu sikiwa nti waliwo okubuusabuusa nti mwe mutusinga era bwoba obuusabuusa nti bw'ofunamu okubuusabuusa nti nze nkusinga oba weetaaga kubeera ewatali wano ekutandika nange bwebuusabuusa nti onsinga mba neetaaga kutwalibwa butandika nze naawe okuviira ddala ku Katonda eyatutonda n'omubaka bwe yatutumira nange naawe tukakasa nti you are better than me. Bw'oba obadde tokimanyi awo kimanye nti tonnaba kumanya. Bw'oba obadde okimanyi weebalize Katonda okumanya ekintu ekyo. Lwaki neebaza Katonda yawafuna nti omutusinga? Katonda bwe yali atonda omuntu yatonda omuntu omu ye Adamu. Adamu bwe yatondebwa, of course Adamu teyali musajja baibe. Adamu teyali musajja. Era kyokukola abazungu ekigambo musajja bayinza okuba nga tebakirina obanga bakikozesa okusinziira ku ntegeera yaabwe. Adamu bwe yatondebwa teyali musajja kubanga tewaliwo mukyala. Ekintu kyonna ekitalina opposite kisigala nga kyekyo. Olwaleero mulonzingaalo tetumanyiiwo omukazi na musajja, tetuyinza kandi mulonzingaalo musajja siwekiri. Kakati ne Adamu bwe yatondebwa yali muntu era kyokoola bamuyita maani. Bamuyitani maani. Adamu waamala okutondebwa, Hawa n'ajja oluvannyuma olwo Adamu n'afuuka omusajja nga tumaze omukazi amaze okusisiringa nti waali. Era mu psychology ekigambo maani kitegeeza muntu. Olwakyo Sakalaata ne Bamalaata bo baali wabula definition y'omuntu y'omusajja maani. Sakalaata yagamba kitegeeza master appointed naturally. Ekigambo maani kitegeeza master appointed and naturally. Appointed by who? By Allah, naturally. Adamu yatondebwa lwaki bagamba nti omuntu akakati obwongo bwa kirala akasaata nti omutusinga. Adamu bwe yatondebwa yatondebwa nga omuvubuka. Omufuna Adamu yali muki? Kati wekakasa nti omuntu eyasooka okutondebwa Katonda yamutonda nga muvubuka, ng'ate naawe oli muvubuka. Ekyo nga kitegeeza nti singa Katonda addamu n'akola revolution wati fenna n'atumutawo n'ayagala okussaawo omuntu nga mweri gwe waalivuddeyo nsaanivuddeyo. Kati kitegeeza iwabeera baali kituukiriza bifuka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yajja ng'atuyigiriza obusiraamu yatugamba mu hadiisi ya Tirmidhi nti omuntu yenna ku lunaku lw'enkolero tagenda kusimbula bigere okugyako ng'abuuzibwa mu bintu bina oba bitaano.
naye yagamba ekimu ku byo kyagenda kubuuzibwa ku buwangaazi bwe kye yamukoleramu n'amala n'agamba agenda kubuuzibwa ne ku buvubuka bwe kye yamukolamu. Psychological obuvubuka buwangaazi naye yabuggyayo mu buwangaazi n'abuseparatinga okulaga obwa importansi bw'obuvubuka nti si bulago bwa bulijjo, si bulago bwaki bwa bulijjo, ekitegeeza obuvubuka okusinga. Tagenda kubuuza bakadde kye bakolera mu bukadde bwabwe obalinira muwali wakusitumira ajimaina walikibwagera mwezi otakolera mulamu naye watuuka ku buvubuka yenamutayogaati okuvubuka sibuwangazi buwangazi naye buli special bwe bakugambanga nti ezentebe za special guests tozepangira abakonga tebanakugamba nti bo special bajja kujjayo osanga obuzibu obukolobulema okunyumira naye wakukategeera positioni y'okumukono kakati positioni y'omwe mu nsi nabbi yagitutegeeza faala kapere tuvaamu era olaba okusanga okugiyingiramu namwe tetubanyumira osanga tiyesaita mutuliyesangawo kukaamu n'awamuhama ne wabeera taatawo nga yeesasimuka waliwo nga taatawo taata teyalituuseewo ekitegeeza mulina special life gyemumanyi nti yammwe era muli special ku nsi kuno temulinga tulesaniza mu kutondebwa kwaffe twatondebwa nga tuli bavubuka mu buwangaazi bwaffe nabbi n'atulaga nti omuvubuka ali special. Bwe tumala okuva kuno ku nsi buli omu bwe mubuuza wano nti kikyayagala afune ku bibiri ejjana n'omuliro, kikyayagala afune ku nkomerero y'ensinga eweddewo, sikiwa nti waliwo agamba nti njagalamu. Buli omu ayagala ki? naye ffenna tukyasa bulungi nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallama yatugamba mu hadithi ya Ahmad nti wallahi tewali mukadde aliyingira jjana, tewali mukadde alikolaki aliyingira jjana. Buli yenna aligenda okuyingira ejjana Katonda agenda kumuzza mu myaka gy'ekivubuka akiyingire nga muvubuka esobole okumunyumira. Ekitegeeza life yonna ennungi etunyumira nze bwetuukuba ku makya esente bwezigerawo ninyamba mukyala wange tomuoma naye nagamba nti nanga ngaasubira mmeeta wallahi life etufundirira sente bwezibeerawo. Naye bw'oba otuukubako omuvubuka n'obuuza mukyala wamutaalo naali n'agamba nti abositi awali ne bwemuba temwali etukibakusa. Ekitegeeza enjoyinga life bagendoyingira mu myaka gya kivubuka kyova olaba ti Katonda tagenda kuyingiza mukadde yenajjana, agenda kumuzaayo azukire nga muvubuka ayingire ejjana asobole okuteyagaliramu nga muvubuka. Ekitegeeza omukadde talina kweyagala. Tugezeranyiza kweto kati embuja kumwaba tolimu byawandiikibwa tudde mu bulamu obwaffe obwa bulijjo. Singa olwaleero okwata omwana omuto, omwana omuto nenayeegomba ati singa nvubuka, naye toyinza kukwata mukadde n'akugamba omuvubuka tayinza kwegomba singa ataliwo, naye omuto yeegomba okuvubuka n'omukadde yeegomba okubeera omuvubuka. Eyo gatya oyasangibwakati netugendagegafe nabuzakumune twabalesegakasaba nakyo nalyonemukuba ekyo nalyageekikola kino nalyageekikola beki emyaka bwekiri emyaka kigula omuntu yegomba gyawansi etowa wakati
eyo wakati eyobuvubuka omuto yeegomba kuvubuka omukadde yeegomba kuvubuka kati mugamba nti nebaza katonda eyabakondanga mumulibeetakaliasi ate nemuyiga nawe mwebaze katonda lwewakwataomunga bindi aba yeebali kutulonda n'abakadde muyitirawo olabakadde muyitirawo mugambe nti aba yeebali kutonda bavubuka mumwebazisa mwekyo mumwebazisa alhamdulillah ensonga yange nesoba bangambye bandagidde bakama bange sekamolejo alwa bandagidde okusomesa ku kigambo ekitaliiyo senga mu butuufu nali nkimanyi senga abantu banzitanga bwegamba mugambi oyo muloogo amanye eddagala ly'essente afazaali abantu bakwata akayumbako ne bakajjako ettaka nga balooza nalyo limupaaka so kiri olaba abantu bagenda mukaapa ne basalawo bakunuukiriza olugoye lwakaaba balusune babeeyo nalwo nga balowooza nti lulimu baata essente erigezinoonyezebwa singa abantu bakimanyi nti mayite zibeera z'olwokwalangayo nalikuserekawo leero nagama wabaye abakutereerewina abantu mwalibadde mwamisaaliza dda yomu ngaasikaalirako nulayo esente zikolaki naye olw'okufunda kw'ebiseera ekintu kyobagambye ekigazi naye okitulamu agayitaaga alisiti okintu ekyo okukyetoloola nga kwetaaga ekimulinga akakumireero ng'ate tusoma buli lunaku essaawa ez'enkana zemumpaddeeyo kubanga bw'ogenda okukiteekateeka kirabamu ebintu bitaano ekisongera ddala ng'ateekwa okukuyigiriza definition y'okukola kyekiki nkubuulire obusiraamu bugamba ki ku kukola nkubuulire obusiraamu bulamula butya ku kukola nkubuulire omugaso gw'okukola nga mwe muyingira n'obubi bw'obutakola then nkuwe solutions byebintu ebitaano bye baŋŋambye njogere mu ssaawa emu n'ekitundu era awo ŋŋambira nti abavubuka temusaasira kubanga omulembe gwammwe nammwe ne mulemu okunsaasira naye mu busiraamu tulina fomula egamba nti ekitasoboka kyonna tekirekeka kyonna ebintu biri byonna ŋŋenda kunokolayo akantu kamu sigenda kugenda mu definition ya kukola ŋŋenda kutandikira ku kiyitibwa okukola mu philosophy ey'obusiraamu onole omusiraamu alina kukola ki eyo tombuuzaayo kubanga ojja kumanya tetukoze eki tetutuuseeyo tayipu emirimu mu busiraamu tombuulira rights z'omukozi mu busiraamu tombuuza rights za boosi mu busiraamu eyo yonna tombuuza ŋŋenda kwogera akantu kamu obusiraamu bugamba ki ku kukola kubanga bwe naakugamba obusiraamu kye bugamba ku kukola ojja kuwankawanka maybe Allah bw'aliba atutaddewo next years buli woonaawulira obasomesa obusiraamu ku kukola ogende omanye nti tonnaba kubuyiga ntandika nga ŋŋamba nti in short kibeera kyansobi nnyo mu philosophy w'obusiraamu
okugamba nti obusiraamu bugamba ki ku kukola. Awo ninga akugamba nti obusiraamu bugamba ki ku itself. Obusiraamu bugamba ki ku busiraamu? Olw'ensonga obusiraamu tebwogerangako ku kukola, kubanga obusiraamu kwe kukola. Ntegerekese, tosobola kwawula economy na busiraamu nga bw'otasobola kwawula busiraamu ku economy. Obusiraamu tebubeerawo owatali economy, era ne economy tebeerawo nga tewali busiraamu. Kati ekiyinza okubatawaanya kiri kimu, mujja kuŋŋamba nti ensi ezaakulaakulana eziri stable economically ng'ate si bayisiraamu. Sibo kiri? Sikugambye nti economy tebeerawo nga tewali basiraamu. Economy esobola okubeerawo nga tewali basiraamu naye nga waliwo obusiraamu. Mwawule buli statement gyenkola mwegendereze, nange nsaba negendereze. Sinnagamba nti obusiraamu tebubeerawo, economy tebeerawo nga tewali basiraamu, wabula ngambye nti economy tebeerawo nga tewali ki? Busiraamu. Kaakati obusiraamu okubeerawo kwabwo tekitegeeza kubeerawo gwe Muhammad ne Sulaimaani abasaala. Obusiraamu busobola okubeerawo nga mwe abasiraamu tebuliiwo, kasita wabeerawo ababukolerako naye wadde nga si basiraamu, kasita batambuliza omulama gwabwe ku mbeera y'ekisiraamu. Kyova olaba nti oyinza okusanga omuntu atali mu isiraamu nga layifu yagitambuza n'omutuukako n'omutunuulira ng'agitambuza bulungi nnyo okusinga seeka. Osanga omuntu atali musiraamu nga tabba, osanga omuntu atali musiraamu nga tavuma, osanga omuntu atali musiraamu nga tagenda ku ddogo, osanga omuntu atali musiraamu nga obulamu bwe bwonna okyegendereza ng'abulwako kigambo kimu shahada, nga wa mazima, nga waaki. Kakati n'ensi ziri ezaakulaakulana economically zikulaakulana economically nga si basiraamu naye ng'enkola gye batambuza ekonome yaabwe etambula kisiraamu. Kati ng'ekitegeeza ekonome okuyimirirawo obusiraamu bulina okubeerawo, ate obusiraamu bwo tebubeerawo owatali ekonome. Tewali kintu kyonna mu busiraamu ekibeerawo nga tewali ssente. Sijja kugamba nti kibeera useless. No, useless kibeerawo naye nga kiri useless. Kiri tekibeerawo. Obusiraamu buvaawo as long as essente zivuddewo. Mulaba nga kibi nnyo. Seko nangambe ntikigamye okutegeerekeka. Kaakati mu bumpimpi nga tetunnagenda wala, obuyisiraamu bulina empagi mmeka? Bulina empagi mmeka? Ttaano. Njagala omu mwayimirira nnyambe, kubanga nze sinze nze okusomesaako. Njagala omuntu ampa empagi z'obusiraamu. Volontary ayagala ayimirira azituwe anga nti eno eri zigweyo. Seeka ndabye seeka awanise omukono. Volontary ayagala namuseeka. Nze simanyi Luwarabu. Kyobola sagambyeko nti mpa arkanul Islam. Kubanga sirukola ki? Nze nagambye mpa empagi z'obuki? Banange nze sekkadde neddira mamba akabbiro muguya ndi musajja muganda. Ati seeka njagala onnyamba ombuulire olulimi lwentegeera. Okola ki?
awo okawo oba okoma endala tuzongerako naawe gwe wanyina ogambye nti okugjawo ebikola ki ng'anaabijjawo gwe olina kubeera mufu oba olina kubeera mulamu olina kubeera muki omusiraamu omuki omulamu njagala omuwulire omusiraamu omulamu abeera alidde oba abeera atalidde ewammwe emmere mugijjawa ona mu lusuku olusuku oli lukuki oluli kuki oluli ku ttaka lyavaawa eryakola ki agambye ki lyakolebwa Katonda eriryo lyeryange ettaka ly'owammwe lyange mbuuza ettaka ly'owammwe lyange si lyeryange eryammwe mwaligula n'eryange nindigula ekitegeeza omusiraamu yenna okubeera omulamu alina okubeera ng'alidde alina okubeera ng'anywedde ate ebyo byonna bikolebwaki ekitegeeza shahada tebeerawo ku mufu agikola alina kubeera muki ate omulamu alina okubeera ng'akoze eki alidde anywedde ate ebyo byonna bikolebwaki ekitegeeza shahada tebeerawo luzawutu tokkiriziganyiza empagi ey'okubiri okusaala seeko kimanyi nti mu bulombolombo bw'okusaala omuntu alina okubeera ng'abissa obwereere arubisa ssente oba arubisa mpewo engoye azijjawa engoye zonna zifuna naki seeka wange eswala tetuuka omuntu nga tatawaazizza ate tutawaaza namaki amazzi gaki ne bwe gubeera amazzi oba gatukula oba tegatukula gonna ga ssente era amazzi tugagula nkakasa nammwe omuba tebusasudde ago amazzi agajja bagakola ki bagasalako era bwe bamala okugasalako n'owulira nga tolina mazzi ate ogenda kutayammama si bwe tukola ate era tutayammama ku ttaka era tulina mbugayita masala senga oli atayammama ku ttaka nga lya haramu yanyaga ekibanja ky'omuntu n'atayammamako eswala etuuka oba nedda eyo si gye ngenda okulaga wabula njagala nkulage nti amazzi ne bwe gabulaga n'ogosasula mu national water olina kukozesa dry up era kitegeeza kubanga okubye ku ki ku ttaka ku nfuufu ne bw'obeera ng'otambula n'olaba enfuufu nga nnyingi n'otega ebibatu nejjako n'ogikubako erina gy'eva era eva ku ttaka enfuufu teva mu ggulu. So you need money to perform swala. Empagi ey'okusatu kiki? Zaka. Era njogerere nti yeetaaga ssente. Zaka yeetaaga okwogerera nti yeetaaga ssente kubanga atalina ssente tawaaki. Tudde ku mpagi eddako kyekiki seeka wange mukimanyi nti omuntu atalina kyasiibulukirako obusiraamu tebumukkiriza kusiiba omwavu lunkupe nga talina kyasiibulukirako kubanga yooleda asiibye nga Katonda tayinza kumussaako ibaada bbiri mulundi gumu
okubeera enjala eyo nayo ibaada kati ey'okugumira enjala oleka asiibye Katonda tayinza mussaako kusiiba kuki kulala kyobola nti bw'oyingira mu muzikiti nga batumye swala toyinza kugamba nti ate kosooka osala tahiyatul masjid oyingira butereevu kubanga tahiyatul masjid ebeera swala kakati oleda osanze swala eyimiridde akati oleda omusajja asiibye enjala talina kyalya talina kyanywa talina kyasiibulukirako oyo obusiraamu bwamujja mu bakola ki seeka empaji esembayo okugenda emaka baganda bange senga tugenda okulambulula obusiraamu kye bwogera ku hijja oyinza okusanga nga 90% abaagendayo baali ku bivulo hijja nga tebakwatangako baalinga abaana abato abasaala mu myaka 5-6 bw'osanga omwana ng'asaala mu myaka 6-5 kati omwana wuuyo asaala naye ng'eswalaye ne bwagizanyiramu talina muki bantu bangi bagenda e Makka naye nga bandi hijja tebakwatangako era ekyo saagala kirambulula saagala olingirize hijja ya taatawo n'eya mukuluwo kubanga bwenkyogerako ggwe nenkugamba nti mukulu w'okugenda e Makka nga bw'okyakaaba tushoni yakola nsobi taata w'okugenda e Makka ng'akyapangisa yakola nsobi taata w'okugenda e Makka nga ggwe tolinawo osula wakamaliriza okusoma osula mikwano gyo tannakufa omingirawo mulimu yakola nsobi kati saagala mulingirire hijja z'abantu n'abalina ebitongole ebitwala abantu e Makka saagala banyingirire nze siyingiridde hijja wabula mbagamba nti hijja ekwatagana naki kati baganda bange obusiraamu munaabutambuza mutyo owatali ssente kati ndoza kitegereze nti without money no Islam kakati awo njagala nzireyo nga ŋŋamba seeka wange aliwo seeka okikkiriza nti owatali ssente tewali busiraamu Allah alese aya y'abaki y'Abaganda naye nga bwembiseka jangu nkuweera engaazi jangu nkuweera engaazi wanga alese aya eyaffe y'Abaganda ate nga ndi musajja muki yeno ofunite ebindaazi kakati baganda bange nga mwenna mumaze okukakasa nti ewatali ssente obusiraamu tewali njagala tutandike nga tugamba nti folosofe w'obusiraamu agamba ki ku kukola folosofe w'obusiraamu ayogera ku kukola ku mitendera 5 gyokka gye ŋŋenda okukomako olw'obudde n'alyongerako 3 oba 2 omutendera ogusooka obusiraamu bwatugamba nti buli muntu yenna asobola okugaggawala okuggyako alibeera agaanye era buli muntu yenna si asobola ali menti okugaggawala obugagga buvaalinga obubu si bwe bwagundi si bwe bwagundi si bwe bwani naye nga ffenna tulina ekiteekwa okutugagga nti all of us tuteekwa kubeera bagagga era nga gwe bw'okimanyi nti buli musiraamu ateekwa okusaala vuhuri olwaleero
ebbanga lyamala ng'alina obulombolombo bw'atabeera mukyala. Ekikulu nti kati ffe abavubuka, mwe abavubuka abali wano, essaala ebakwatako eya zuhuri ejja kubakwatako kasita zuhuri enaatuuka. Bw'olaba omuntu yenna atasadde zuhuri nga musajja nga talina kisonyiisa, okakasa nti mu butuufu akoze ezambi ki ddene. Nabwekito buli lw'olabanga omuntu yenna nga mwavu, okakasanga nti akoze omusango gwa naggomola mu busiraamu. Munyiize mukyalina emyaka gya tawuba. Omusiraamu bw'abeera omwazi abeera alina omusango ogwa naggomola. Abeera amenye amateeka gano. Etteeka erisooka, Mukama Katonda bwe yali atuwa ensi yagituweesa kisa. Katonda tatusindikangako ku nsi nti munyiivu nga gwe bwogoba omwana nti omwana nyiiziza kamugobe ewaka, genda naawe onoonye gy'obeera. Akatonda si bwe yatutonda, yatutonda ng'atwagala nnyo, n'atuwa ensi ng'agituweesa mikisa era ng'agituweesa bwagaze. Olw'ensonga twakimusaba n'atwanukula. Yatugamba ng'atutondera ensi mu Kulaani. Aya etugamba nti Mukama Katonda ye yabatondera ebiri mu nsi byonna. Abagagga babijja mu ggulu oba babijja mu nsi. Kati yagamba nti huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Ekigambo jamia tusobola okivunula emirundi ebiri. Wonna we tukivunulira kigasa bujulizi bwange. Agambye nti ye yabatondera ebiri ku nsi byonna, ng'obugagga mwe buli yabukutondera. Gwe bw'obugaana oba okubye Katonda omukisa gwe yakuwa. Olaba otya senga kitaawaga nti mwana wange nkugulidde ebiri mu bbaaga eyo yonna nva Makka mbikuleetedde, biibyo byonna bibyo, n'obikwata bw'oti oga dadi sibyagala. Oba n'obitwala naye n'otabyambala, n'akusanga enkeera ng'oyita bukunya nga yakuleetera ekkanzu, ejjubba, enkofiira, byonna. Bw'aba mwana w'owulira otya? Kati Katonda yatugamba nti ebiri mu nsi byonna yabibatondera nga byammwe, ng'ekibitonza tusobole okubiganyulwamu. Kaakati gwe bw'ogamba nti ekyo sijja kukiganyulwamu, kyolwa yatunnyonnyola, yatugamba nti n'ababuulira ebibakwatako bye mukkirizibwa okukola ne bibutakkirizibwa. Kaakati ffe Abasiraamu bye tukkirizibwa okukola bingi. Bw'obeera nga tobikoze kugaggawala, ojja kubeera ozizza omusango gwa naggomola nga Katonda omukubye ekirabo kye yakuwa. Awo omusango oguva ogusooka. Ntegeerekese Katonda bwe tugamba nti aya tetegeeza nti yabatondera ebiri mu nsi byonna, wabula etegeeza nti yabatondera ebiri mu nsi mwenna. Gw'oli mu baki? Toli mu bonna. Ku lwaki abalala so si ggwe? Ntegeerekese. Kati ensivunula ziri bbiri. Katonda yabatondera ebiri mu nsi byonna oba Katonda yabatondera ebiri mu nsi mwenna. Kakati buli sayidi byombiriri kitegeeza nti omuntu olina okuyingiramu.
katonda tiyakoma ku ekyo n'agamba mu surati al-Araf nti yabatebenkeza mu nsi n'agamba nti waja'alna lakum fiha ma'aisha walaqad makkannakum fil ardi twabatebenkeza mu nsi katonda agamba batebenkeza mu nsi nenjibaweesa mirembe nenjibaweesa emikisa naga nti yiiyo ihbitu misran buli omu agende anoonye gy'anoonya bw'anaafunayo kyafunye waja'alna lakum fiha ma'aisha era mu nsi eyo nimbateeramu ebyobugagga byonna bye musobola okuwangaalirako. Kakati ezo aya zitulaga nti katonda ebiri ku nsi byonna yabitukolera. Bw'amala okubitukolera ate n'akakoma ku ekyo n'atugamba nti olwedde mmaze okubibakolera mbibawadde. Yes, ate n'agamba nti kambawe tools ezikola ki ezibijjayo. Ensi yagikolamu ebintu bibiri. Ekisookera ddala yagissaamu ebyobugagga byonna. Bwe yamaliriza ffe n'atuwa tools ezijjayo ebyobugagga. Tuulu esooka gye yatuwanga obwongo. Era kyova olaba bo ab'ekonomi bakubuuza nti olina capital. The word capital bagijja mu kapitaali. Obwongo buno ekitegeeza tools zonna omuntu azirina. Alina obwongo n'abeera n'ebiyungo ebimusobozesa okukola. Umar mutabani wa Khattab bwe bamubuuza nti obuntu bulamu kyekiki, can you define obuntu bulamu? Umar ibn Khattab n'abagamba nti nze okuva lwe nayingira obusiraamu ne ntuuka okubeera kabaka w'abasiraamu nakizuula nti obuntu bulamu buli mu kintu kimu, muntu kubeera na mulimu. Umar ibn Khattab yagamba nti obuntu bulamu butegeeza ekintu kimu, kubeera na mulimu. Kati tools katonda yazituwa, n'atuwa obwongo, n'atuwa emikono, n'atuwa amagulu, n'atuwa buli kyonna. Buli mugagga kyonna kyakozesa naawe okirina. Oli ajja kuŋŋamba nti yes, nina kyesirina kyekiriwa nti obugagga mukisa. Nga nkugamba nti nzikiriza meyi by'omukisa togulina, naye ndeetera dokita yakukebera n'akugamba nti gwe Siraaji Muhammadi n'akuwa ebbaluwa nti omaze okuva olwa Katonda ekulaga nti gwe tolina mukisa era okukola kukuvuddeko. Kasita onaatuleetera ebbaluwa eyo nga tukakasa nti gwosaana kubeera mwavu era nga tukujjako ekyomusango, kubanga Katonda bw'akujjako kye yakuwa ng'akujjako kye yakulaalika. Kyolaba bw'akujjako amagezi ng'eswala agikujjako, bw'akujjako essente ng'akujjako zaka, bw'akujjako essente nga hijja agikujjako. Kati naawe okujjako okukola olina kututegeeza nti sirina tools za kukola, sirina magezi gakola. Kyekitegeeza obutabeera na mukisa. Naye ku ebyo byonna teri kyeyimirizibwamu nti nze gwolaba amagezi sirina, oba nze gwolaba sirina magulu, sirina mikono, sirina bwongo bukola. Kati ekyo nga kitegeeza nti okukola tools tuzirina ffenna, tuzirina kyenkanyi. Era Katonda atutunuulira n'eriiso lya mulundi gumu bw'aba atubanja okukola. Katonda taweebwako kifaananyi, naye kambawo ekyokulabirako. Singa obadde n'abaana babiri, abaana abo n'obaleka mu nnyumba n'obaga nti baana bange buli kimu mu nnyumba kikyo mwekiri buli kimu, n'osanga omwana ng'ataddeko gaasi oba kuuka neyeteerako emmere,
n'agenda mu kiraabiro n'anaaba nga sabbuuni waali, n'ayambala ekkooti ye n'asiba n'ettaayi ye, n'omusanga ng'atudde anywa alidde yeeyagala, n'okonkona omulyango n'ayimirira n'akugoga taata okomyewo nti ye, n'omutunuulira naawe nga akusanyusa okubanga asobola okwaniriza ku kisaawe gy'ova. Ayambadde bulungi, alidde bulungi, anywedde bulungi, anaabye, alabika bulungi. N'omubuuza nti munnaaliwa, noga nti ali awo mu kisenge. N'ogenda okutuuka ku munne bwe benkana emyaka nga tannalya, ali mukunya, akaaba ennyonta, tanaabye, ali ate gwe kiki? Sinnalya, kiki era sinnanywa, kiki sambadde, kiki sinaabye, kiki nga buli kyonna mu nnyumba mwekiri. Omwana oyo n'oli aliwa gwe weevuma okuzaala. Senga obeera n'abaana nga buli mu nnyumba mwekiri, nga buli omu ali mu that position, ono ali bwati, ono ali bwati, ani gwe weevuma okuzaala? Atanaabye, atalidde, ng'ate amazzi gakola ki? Kati ne Katonda bw'atutunuulira okubeera mu nsi nga mulimu abagagga nga gwe oli mwavu, tesimusanyusa. Si kyekifaananyi kye yakwagaliza, obeera okikoze ku lulwo, si kye yakulagira, kubanga yagamba nti ebiri ku nsi byonna mbikoze eki. Nga bw'otugenda nti omuzadde aleka omwana n'amugamba nti ebiri mu nnyumba byonna byanyu, ate n'atakoma ku ekyo n'akuwa tools ezigenda okukola ebintu ebyo. Osobola okuggyayo amazzi mu kinaabiro, osobola okusaako hiita bwe gaba ganyogoga, osobola okuyingira mu beseni n'onaaba, osobola okugenda mu ffumbiro n'olya, buli kyonna ng'okisobola bulungi nnyo. Naye gwe n'ogamba nti siridde sinywedde. Ng'omwana oyo bw'atakusanyusanga gw'omuzaala, naffe abaavu bwe tutyo Katonda bwe tutamusanyusa ng'ate ye yatutonda. Eyo embeera etegerekese. Embeera teyakomaawo. Nabbi sallallahu alayhi wasallam bw'amala okutuleetera Kulaani n'etuyigiriza Katonda bwe yatonda, n'atuwa tulusi, n'atukola ki, n'ajja n'akateebula n'agamba nti mbabuulire, nze nabbi wammwe. Hadithi ya Muslim ne Tirmidhi ne Nasaa'i ne Tabarani. N'abagamba nti nze nabbi wammwe, naye njagala mbabuulire sibatiisangako shiriki, kubanga shiriki yali amaze ogisomesa era tumanye hadisi yatiisizaamu shiriki. N'atugamba nti kyensinga okubatiisa shiriki eki, naye yatugamba ku byensi nti kyensinga okubatiisa kuno ku nsi, la ilaha illallah. N'agamba nti njogere na Muwarabu nti akhwafu ma akhafu alaikum, kuno ku nsi shiriki ekwatagana n'eri, naye kuno ku nsi kyensinga okubatiisa mwenna abasiraamu bange kibarul batni, kugejja nnyo nga timwesobola kukola. Nabbi yagamba nti kyensinga okubatiisa ku nsi kugejja nnyo, omugejjo ogwo ogutabaganya kugenda kukola. N'ayogera ensonga ekuleeta, n'agamba kyensinga okubatiisa ku nsi ekiri haramu, ku bintu by'oku nsi. Kibarul batin, kugejja nnyo omuto nga temwesobola kugenda kukola. Wal kasal, n'obunafu, wa kathratu nawm, n'okwebaka
omuvubuka omusiraamu niwebaka saawa 4 n'ozuukuka saawa 12 nti nja kuzuukuka ku subuhi n'ozuuka saawa 11 ng'okyalina emyaka 3 nabbi yakugamba nti kiri haramu. Yaga nti kyensinga okubatiisa kugejja mbuto n'obunafu n'okwebaka ennyo. Ebintu ebyo byonna bw'obitunulira biri related. In short yatutiisa ekintu kimu bwavu seeka yakyogedde. Ebintu ebyo ku lwaki biri related? Nze naawe tukimanyi nti okugejja ennyo kitera kubeera nti omusaayi gutambudde nnyo ng'ate gurelaxinze. Si bwe kiri? Kyova olaba nti obusiraamu bwatugamba okwebakira ku sayidi eya ddyo, ng'ekyama ekirimu biologically omuntu bwe yeebakira ku sayidi eya ddyo enzisa ye tetera kubeera nnungi n'okwebaka kwe tekutera kubeera kuwanvu. Biologically bwewebakira ku sayidi eya ddyo breathing space yo tetera kubeera nnungi. Ku lwaki? Kubanga bwewebakira ku sayidi eya ddyo omutima guli ku kkono. Ntegerekese, bwewebakira ku ddyo omutima ate guli ku kkono. Ate kimanye nti omutima okubeera ku kkono waliwo gaapu nnene nnyo ey'amawuggwe. Amawuggwe aga sayidi eya ddyo manene nnyo ate ag'oku kkono matono nnyo. Omuntu alina gaapu eyenkana ne buloye. Bw'ozinga bw'oti ekikonde amawuggwe go aga sayidi eya ddyo galina kinene kye gasinga ku sayidi eya kkono. Ekintu ekyo ekyenkana bwe kiti. Olw'ensonga amawuggwe Katonda ge yasalako n'assaamu omutima. Kati ate omutima gw'omuntu gwenkana ne buloye. Kati omuntu bwe yeebakira ku sayidi eya ddyo kiba kitegeeza nti eri gaapu ey'omutima ate ebisenge ebirimu ebina birekamu gaapu okubeera nga omutima gwewuuba n'ateebaka nnyo azuukuka mangu talirakisinga nnyo kubanga breathing space ebeera nafu agubeera omutima gwanja gwewuuba kimwanguyira okuzuukuka amangu. Nabbi n'agamba nti kikuyambe obutayitiriza tulo. Ku lwaki? Kubanga otulo y'ensibuko y'obwavu. Otulo yemmeesenga ye nabbi w'obwavu. Kyola Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadithi ya Daraqutni nti Katonda awe ekyengera abantu bange abakeera ne bagenda ne bakola. Ekitegeeza ng'omuntu alina kukeera. Omuntu yenna akedde alina okubeera ng'asaze ku tulo. N'abagamba ekyo bava bagamba nti ennyonyi enkeze y'ey'omusiriŋŋanyi. Si aseeka wano ennyonyi enkeze yeewaki yali omusiriŋŋanyi. Ekitegeeza omuntu yenna agenda n'akola ng'obudde bugenze asanga Katonda baraka yazigabye dda. Kyemuva mulaba ne bw'abeera jjaamu akwata nnyo ffe abaavu. N'omusanga ng'asibye ettaaya atuuyana tasobola kussaako esi kubanga amafuta gajja genda ali mu ttaaya atuuyana awoza jjaamu. Ku lwaki tewavudde yeeka nga bukyali n'ogenda n'okola? Jjaamu okukwata. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti mwewale nnyo okugejja, okunaabala ennyo okukola, mwewale nnyo okwebaka ennyo, mwewale nnyo obunafu. Katonda nabbi tayinza kutwewaza kintu kirungi. Bwe yakitwewaliza ekitegeeza kyali kibi. Bwe kibeera ekibi ng'atugambye kijja kutuleetera obwavu. Ekitegeeza ekibi bye kireeta nabyo kibeera kibi. Okwebaka ennyo bwe kubeera kubi ng'ate kuleeta obwavu. Ekitegeeza n'obwavu bubi embwa ezaalambwa. Awe tukijja mu Busiraamu
nti okubeera abaavu tubeera tuli mu haramu. Nabbi teyakoma ku ekyo, n'ayasiza ddala ekizimba n'agamba nti ayi Mukama Katonda, nkusaba otuwonye, nkusaba omponye okulemererwa. Hadisi yajogera bwoti nti Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi, nsaba Katonda omponye obubi obuli mu kulemererwa. Omusiraamu takkirizibwa kulemererwa. Era mu hadithi ya Tirmidhi, Abdallah mutaani wa Abbas atugamba nti nabbi yamugamba nti ista'in billah, gezaako osabe Katonda akuyambe, wala ta'jaz, don't fail. Okufeiringa kiri haramu. Why do you fail? Gwe senga obadde muzadde, abaana bonna ne bayita, owwo n'ava, omubuuza nti lwaki ofeirinze? Ekitegeeza okufeiringa kuli haramu. Era mumwe teri muzadde abeera happy ng'omwana wazze Makerere wano azze ku mubuzi agenze ku IU n'akomawo ng'afeirinze nti ebibuuzo abigudde. Omwana bw'amugamba nti Allah bw'ageze, omuzadde tayinza kukkiriza, naye ye omuzadde akugamba nti Allah ffe yatugerera ssente n'azikendeeza. Ku lwaki nze omwana tokkiriza nti nange Katonda ngeredde okugwa? Ekitegeeza ekibi tiwali akyagala, ekibi kisigala kibi. Era njagala mbabuuliremu abavubuka, ffenna twatunuulira dda bazadde baffe, ffenna tutunuulira bakulu baffe, ffenna tutunuulira abantu abali mu soyate, n'oga nti ekitegeeza bulaza wange ono yafeiringa. Bw'oba obanga wakula n'ogenda mu ssomero n'osoma omwaka mulamba n'oleka ng'ennyumba temuli munyolo, n'oddayo ng'era omunyolo taata tagutaddeemu, ekitegeeza taata alipiitinze that class. Naye lwakuba tetuba na maanyi na busobozi na mpisa zigamba nti dadi gwe toyita. Abaana ne bazaalibwa mu nnyumba nga tikuli munyolo, abaana ne bakula mu nnyumba ffenna ne tukula ng'okyapangisa. Ekitegeeza you are remaining in the class ever. Senga nze nsigalamu taata osanyuka. Kati mukitwale nti abaana bammwe naye banaye tebababuuzizza, naye omwana buli lwalabanga abazadde abalala bagenda mu maaso nga gweowa otagenda mu maaso, naye kimukola bubi nga ggwe bw'ogenda ku assessment ng'abaana ab'abalala yalinnye ku ddala ng'owa asigadde sinakindi agudde. Kakati baganda bange, Nabbi sallallahu alaihi wasallam atabanga nti Allahumma ali Mukama Katonda a'udhu bika la ilaha illallah. Ekigambo a'udhu nsaba Katonda amponye, Nabbi gatayinza kukikozesa ku kintu kyagalibwa oba kitamwa, wabula kwe kiri haramu ddala. Agati Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi, nsaba Katonda omponye okulemererwa, walkasali n'obunafu, obunafu buli haramu. Nagandi Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri, nkusaba oyise wala olunabiro obwavu. Ezo zonna hadisi bw'ozitunuulira zikulaga nti omuntu tasaanye kubeera muki mwavu. Saagala mu buzaabuzibwe n'ekigambo ekigamba nti Nabbi yali nagagga. Nja kuddamu nti nedda, Nabbi teyali nagagga for the cause. Nabbi Katonda teyamuwa bwa nagagga olw'ensonga yali ayita abantu okujja eri Obusiraamu, nga bw'anaayita abantu okujja eri Obusiraamu ate nga nagagga, ate abasabe zaka, abagambe nti muleete ssente z'okulwana, abantu nga bajja kulowooza nti eddiini eno agireese lwakwagala byanfuna. Katonda ye n'amuga nti gwe ebibyo biri ku akhira, naye ffe n'atugamba nedda, ebyaffe fi duniya hasana wa fil akhira
hasana ye nabbi yalina kozi gwe gyotalina yeyaki nti abantu bajja kugamba nti ekimuleesezza obusiraamu kwagala kukuŋŋaanya byaki byanfuna era kyova olaba abakuraishi bwe bamulaba nga zze n'obusiraamu bonna ne beekuŋŋaanya ne bamugamba nti bw'obeera ng'oyagala byanfuna kkiriza byonna by'oyagala tubikuwe naye amasana mugaffe ogaleke. Kakati ekyo nga kitegeeza baamulowoolezaamu nti maybe ekimwagaza okubagamba nti abasiraamu be batuufu amasanamu mugaveeko mujje eri Katonda waffe. Abantu baafunamu elementi nti ayagala kubakulembera mu byanfuna na byabufuzi era ne bamugamba nti bw'owulira ng'oyagala kubeera kabaka waffe tukkiriza tukuwa obwakabaka, bw'obeera ng'oyagala kubeera naggaga tukuŋŋaanyize maali yonna gy'oyagala naye amasanamu galeke, kutuusa bwe yagamba nti nze ishu yange si ya ssente. Era kyekyo ensonga ku lwaki Katonda teyamufuula naggagga. Abantu baalirowoozezza nti ekyamuleesa ku nsi kukuŋŋaanya bya ssente, naye kitali mu ggwe nange ne gundi. Ffe tukimanyi bulungi nnyo nti ebyatuleeta ku nsi Katonda bye yatutondera kumusinza, n'erimu ku nsinza mulimu okuŋŋaanya ki? Okuŋŋaanya ssente. Kyolaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba hadithi ya Tabarani ne mu Shu'abil Iman eya Bayhaqi, abasajja basahaba baalaba sahaba ng'akola nnyo nga yeetaala ekiro n'emisana. Bamusanga mu dduuka ng'akola nnyo alaga nti omusajja mukozi. Ne bagamba Nabbi nti ya Rasulallah, omusajja oyo engeri gy'alimu bize layitahu fi sabilillah, singa abadde mu sabilillah. Nabbi n'abaga nti musirike. Nabbi n'abaga nti omusajja oyo bw'aba yafulumye ng'agenda kusakira baana be ali mu sabilillah okutuusa lw'anaddeeka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava atugamba mu hadithi ya Tirmidhi nti Allah yeeyama okuwa omuntu empeera ebbanga ly'amala ng'afulumya agenda okukola mpaka lwaddeeka. Ekitegeeza omuntu akola abeera mu ibaada. Ku lwaki Katonda yamuga nti eyo ibaada ali amuwa empeera abantu basobole okukola ennyo bave mu kintu ekyo? Ku lwaki? Kubanga kibi. Yeeyo ensonga gye nasoosezza nti mmwe muli special. Olw'ensonga omuvubuka amaanyi ag'okukola tegenkana n'agaffe abakaddiye. Mwe mulina amaanyi naffe twagalina, era kati twebuuza ku lwaki twagazanyisa. Naye mmwe abakyagalina oba oliawo ffe tetwafuna kyansi bantu batugamba. Tetwafuna kyansi bantu batugamba. Ebyafaayo bya Umaru tebaali tusomesa. Umaru bwe yasanga ng'omuvubuka atudde mu muzikiti ng'amukuba genda okole, bwe yakwatanga omuvubuka mu ngalo n'amusanga ng'ekibatu kiseerera ng'akasuka eri n'aga nti mugende mukole. Ensi teyinza kumeza gold wadde eggulu okutonnyesa feeza, mugende mukole. Era lumu Muawiya atugamba bandaganga omuntu ne muwa ekitiibwa. Muawiya bun Abi Sufyan sahaba mukulu nnyo, yagamba bandaganga omuntu ne muwa ekitiibwa naye nimuwako haafu y'ekitiibwa kye, ne mmalanga okubuuza nti akola ki? Bwe bambuulira nti alina omulimu nga mwongera haafu esigadde. Baganda bange, okyambuuza nti obusiraamu bugamba ki filosofi waabwe mu kukola? Nabbi bwe yatuuka ku ekyo n'atugamba nti omuntu ebbanga lyonna byabeera ku nsi byonna byakola biggwawo
okujjako okukola. Bw'ofa byonna okusiiba kukoma, hijja oba tokyagikoze, byonna okujjako kamu zisiisi kekasigalawo. La ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba mu hadithi ya Muslim nti omuntu bwafa emirimo gye gyonna giggwawo okujjako emeka? Esatu. Hadisi temugimanyi? Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba kandi soma mu Warabu oba naalutuusa Allah yamanyi nti idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Omuntu bwafa emirimu gye gyonna giba gikomyawo okujjako emirimu esatu. Naye wallahi gyonna bw'ogyetooloola gya ssente. Bw'ogyetooloola nga teweetaaga na kugaziya na kuddeeno otunula butunuziroga nti wallahi Allah yawa ekigambo essente ekitiibwa. Yaga nti omuntu bwafa emirimu gye gyonna giggwawo okujjako esatu, naye gyonna giri mu kimu ssente. Eyo hadisi mugimanyi nnyo kubanga egamba nti omuntu bwafa emirimu gye gyonna giggwawo okujjako emeka? Esatu. Yagamba atya? Yagamba nti omwana omulongoofu amusabira. Si bwe kiri? Bannange si bwe kiri? Omwana tayinza kulongooka without money. Ebintu bibiri. Omwana can't come out without money. Ate tayinza kulongooka without money. Getting a child kitegeeza wakola n'ofuna essente n'owasa nnyina. Ate baakugamba nti seeka yabagambye aya gye saagala kuddamu nti atalina ssente. Ekyo ffenna tukikakasa bulungi nnyo nti omwavu tebamukkiriza kukola ki? Akati omwavu atawasizza omwana omulongoofu anaamugjawa. Baganda bange temuntaanuula. Omwana omulongoofu okubeerawo kwe kitegeeza ssente, kubanga nnyina olina kubanga omuwasizza, ate omwavu teri amukkiriza kuwasa. Obusiraamu bwamugamba asiibe, kati omwana omulongoofu agenda mugjawo. Omwana omulongoofu ogenda kumugjawo. Kati omwana beginning y'okufuna maama we osobole omufuna etegeeza ki? Ssente. Omwavu bamugamba takola ki? Tawasa. Kakati ekitegeeza beginning y'okufuna maama you have to get it. Kakati after getting money biologically you can't press sex nga tolidde. Baganda bange nammwe muli balivu. Nze nasoma mpaka P5 second term. Saasoma naye biologically tewali muntu ayinza kubeera advised kugenda kwegatta nga takkuse. Kiri dangerous kubanga omuntu oyo insulin yeebeera low. Insulin bw'ebeera low tokkirizibwa kugi overcominga na ishu ya kwegatta. Insulin bw'ebeera low ekiri advised biologically osooka ogiboostinge n'ekintu kyonna ekirimu nakyo sugar. Ky'oba olaba obusiraamu butugamba nti omuntu bw'aba asiibuluka kiri sunna asiibulukire ku ntende ezirimu nakyo sugar to boost the insulin okusobola okutambuza obulamu. Ate nga ffenna tukikakasa nti omuntu okwegatta one root aba akosezza amaanyi agenkanankana ng'omuntu atuse mayiro 5. Kaakati oyinza otya okuŋŋamba nti wagenze okuzaala omwana ng'enjala ekuluma? Ate omuntu enjala gweruma abeera talina maanyi. Oyo n'okusiiba olede tebamugamba. Kati nakuli okusiiba okw'obutabeera na ssente nakwo kwennyini tekumukola ki? Tekumukwata. So you are nothing without money. Tuli ffenna era
njagala bambuulire lwabutamanya nnimi nze naalibadde I can excuse myself nti nze saasoma naye nze neewuunya nnyo mmwe abaasoma olw'okuba mwogera ennimi ze mutamanyi kyova yamulina n'ekigambo kye bayita playing sex ekyo tekiriyo psychologically it is not there. It is a real job, not playing. It's a real job. It's a real job. Okuli recommended, okubanga omaze okulya, okubanga ebirowoozo byo byonna biteefu, era omuntu bw'abeera nga talina birowoozo biteefu can't play sex. Kulwaki? Kubanga njagala okimanye, gwe njagala ombuulire mwe muzannya omupiira ki nti goolo gye wateeba ng'okyali muvubuka omupiira ogwo ne gulwala n'ogutwala ne bagutunga era ne gufa n'ogenda n'oguziika era omupiira ogwo ne gulwala n'otwala gwozanye n'ogwozanye nayo n'omutwala mu ddwaliro n'ogutwala n'oguweerera omupiira ne gutuuka n'okufa n'ogenda okunoonya gy'oguziika ogwo mupiira ki ogwo muzannyo ki era it is a real job responsibility y'okuzaala omwana si kintu kya muzannyo omukyala afuna olubuto nabagambye otawaana n'omukyala n'omala emyaka 5 okuba nkiiko oyagala nte baagala embuzi n'okola byonna byokola n'ogenda n'owasa maama we n'omala n'onoonya essente n'olya n'onywa n'ofuna amaanyi ne weegatta naye after 2 months n'otandika okgenda mu continental n'oveeyo n'obeera mu ddwaliro omukyala ne bamusala ne weewola essente n'osasulayo n'omala n'atwala omwana ku tayiri n'otandika okutwala omwana okugema n'otwala omwana n'osasula fiizi n'ogendanga ku viddi n'ogendanga okumunona n'amaliriza n'okola ne graduation party nti wali that was a play. What type of the play that one? That is a real job, real responsibility. Gy'olabira ddala nti tayinza kufunwa mwavu nabbi kyava agamba nti omuntu bw'afa byonna biggwawo okuggyako omwana omulongoofu anaamusabira. Omwana atali mulongoofu oba omwana omulongoofu toyinza mufuna nga tolina ssente kubanga tebakukkiriza kuwasa kumuzaala. N'ekirala bw'amala okukula tayinza kulongooka nga tasomye eddiini ye, tayinza kulongooka nga tomukuzizza nkula nnungi. Omwana oyo tajja kubeera mulongoofu nga tewali ssente. So nabbi atugambye nti omuntu bw'afa byonna biggwawo okuggyako essente ze. Okuggyako ki? Essente ze. Ekyokubiri n'atugamba nti bw'afa byonna biggwawo okuggyako saddaaka ekulukuta. Era tujoogerere nti ssente olowooza yazimba omuzikiti guno oba yakola ki oba yonna yabizimbya ssente oba nedda. Ulyajja kunga nti waliyo okusimba emiti nzikiriza n'omuti bagugula n'omuyembe bagugula era baguzimba ku ttaka. Kati saddaaka ekulukuta teyinza kubeerawo without money. Eyo teriyo. Mpaayo emu ekulukuta ng'enaasigalawo after your death nga si ya ssente nze nkuwe ssente. Mpaayo saddaaka emu esigalawo ng'ekulukuta nga tewagikozesa ssente. Anampaayo naamuseka wa irimu yimirira saka jangu kazinga olababa okwokya kulwaki okandekera. Seka agambye nti alina obujulizi obulaga nti waliwo saddaaka ekulukuta omuntu gy'ayinza okuleka kuno ku nsi ng'afunamu naye nga si ya ssente. Sekadde nzize wano somye irimu yo nsomesezza n'omulala n'asomesa bw'ati. Ozze wano n'osoma bakuzaalidde wano watambudde okuveeko oba nedda? Watambudde okuveeko oba nedda? Navudde ewaka. Wazze olidde oba nedda? Nazze
si bya ssente emmere ya ssente baganda bange tewali irimu, tewali saddaaka ekulukuta etakwataganye na ssente. Gobona ngamba nti ogongambye nti ozze n'osoma irimu yange olowooza nze okujja wano nzize nga sirina ssente ntambuzizzaaki ye byenkusomesezza nabijjawa? Nyinza okuba nga nasoma kitegeeza kubanga nawa fees, obanga nagula bitabo kitegeeza kwatamu ssente. Kati without money, my dear, there is no knowledge without money. Kubanga every knowledge is light. You can't get light without darkness. Light okubeera n'amaanyi wateekwa okubeerawo darkness. Kati darkness ekigenda okugijjawo kiki? Ssente. Tewali irimu awatali ssente. Era ebyo mubiveeko ebyafeeresa amasomero g'abasiraamu n'ebyafeeresa abasiraamu nti olw'okubona omusajja asomesa Kulaani ye bamuwa emitwalo 5, asomesa bayoloje bamuwa emitwalo 5, naye nga masikini ono asomesa Kulaani gyagula emmere n'owa bayoloje gyagigula, gyagula essaati n'owa bayoloje gyagigula, gyapangisa ennyumba n'owa bayoloje gyapangisa ennyumba. Ffenna twetaaga essente kyenkanyi, sina kindi abawalimu beetaaga essente okusinga abalala. Era I'm sure, era mbaga nti abawalimu mufungize nnyo mukole, owatali ssente temugenda kubeera na kitiibwa mu bantu. Kyekirumalo kye yagamba nti obuntu bulamu kubeera na mulimu. Ate azilonga nga temulina buntu bulamu, temulina kitiibwa mu bantu, temulina gwe mugenda kuyigiriza ddiini n'agiwuliriza nga mwe temuli bannaddiini, kubanga tewali mwavu asobole kubeera munnaddiini. Tewali mwavu asobola kubeera munnaddiini, tekisoboka. Obwavu buvaalinga, wabula bwentegeeza obwavu bw'okubeera nti talina kyakulya, talina kyakunywa, tasobola kusomesa baana be. Kati tojja kukubiriza kusomesa baana b'abantu, abantu bagende musomese abaana ng'ababo batudde. Tojja kukubiriza bantu kwambaza bakyala baabwe bulungi ng'ababo bayita bukunya. Tosobola kubuulira abantu kintu kyonna kya Katonda ne bakitwala nga tolina ssente. Ni Imam al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yali musajja nkwatanga nnyo, era ye musajja zino fataha kasira wamma sukuni zimula mu Qur'an yaziwandiikamu. Al-Hasan al-Basri mu buyivu bwe, kubanga ye musajja gwe tulina after nabbi, gwe tugambanga nti teyayogera kigambo ne tugamba nti senga ayogedde bw'ati kyekyalisinza. Al-Hasan al-Basri talina statement gye yakola mu Busiraamu ne tugamba nti senga yagikoze bw'ati yalibadde beta. Every statement ye yakola yalinga beta mu lulimi ne mu philosophy w'Obusiraamu. Naye lumu omusajja yamujjira nga muddu n'amugamba nti Hasan, ndaba osomesa abantu ne balabika nga erimu bagikutte, naye nkwegayiridde somesa ku bulungi bw'okuta omuddu, obaolyawo mukama wange nange ananta kubanga ayagala nnyo eddiini. Al-Hasan al-Basri ejjuma omuddu ne yeetegeka n'agamba ne mukama we tugende mangu mu muzikiti nga yamukulembera yamuvuga ku ŋŋamiya. N'amutwala Hasan al-Basri ku juma esooka teyayogera ku kuta muddu, n'eyokubiri teyakyogerako, n'eyokusatu teyakyogerako. Ejjuma eyokuna Hasan al-Basri n'ayasanguza erimu eraga obulungi bw'okuta omuddu. Omusajja irimu n'emukwata omubabiro n'ayimirira mu muzikiti n'agamba nti muddu wange gundi nkutadde lillah. Omuddu n'ava eri n'akwata Hasan ettaayi n'amugamba nti onsibidde mu budde omwezi mulamba. N'amugamba nti ssebo sookoleko okunkwata ettaayi, nali nange nkyakola ssente
nsobole okuta omuddu nkifiiringe ngenda okukyogera nga fiiringi zakyo nzirina sibeera mu bantu abagamba nti mwogera mutya ye mutakola. Kati Seeka bw'anaagamba nti tusiige omuzikiti guno nga ye omulimu ogugwe kubala era mujja kasukali nusu, naye Seeka bw'agamba nti atwagala tusiige omuzikiti guno nti babaliddemu milioni meka nti 6 nze 3 ziizo mujjayo mazike, kubanga mutegedde nti tayagala zakulya. Naye azinonga nga abagamba muleete tusiige omuzikiti mujja kusuubira nti ayagala zakulya, mujja kukasuka ebinusu, kubanga kyayogera ye takikoze eki takikoze. Kati baganda bange, folosofa w'obusiraamu mu kukola yenna akulaga nti obutakola kibi, obutakola kibi. Era kirabika obudde bunduulidde mpinga sijja kubeera mwogezi kuwangulira bigambo byange. Ebadde introduction egamba nti folosofe w'obusiraamu mu kukola, ekitegeeza wasigaddeyo obusiraamu bulamula butya ku kukola, obulungi bw'okukola ng'omwotadde ne obubi bw'obutakola, obulungi bw'okukola ku muntu, obulungi bw'okukola ku society, obulungi bw'okukola mu busiraamu, then tulabe solution. Ebyo mulirindi Allah lwali tusinkanya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwebaza mukadde waffe Sheikh Muhammad Sekadde obubaka bwatuusizaako ffenna bwe tutegedde obulungi ebintu ne tweyongera okubitegeera mu ntegeera entuufu. Tusaba Allah tabaraka wa taala ateekemu abo abafaayo okukola bulamu bwaffe tuleme okubeera mu bulamu obutanyuma. Tugenda kuzzaako Sheikh Umar Siddiq era nga yatuuse dda agenda kuba twegattako insha Allah. Nsabayo ekibuuzo kimu kyokka eri Sheikh oluvannyuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Second kyembuuzaamu nasomako hadiisi emu ng'egamba nti abaavu bagenda sooka abagaga okuyingira ejjana ng'abagaga bakyali mu bbalimu, ate olaze nti abaavu musange wa Allah. Awo sikitegedde bulungi seera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Seeka agambye nti yasomako hadithi nti abaavu bagenda kukola ki? Kusooka abagagga okuyingira ejjana. Ate nze ngambye nti obwavu musango. Tusaba Allah atusonyiwe omusango ogwo. Tusaba Allah akole ki? Ate ye musonyiye, si bwe kiri? Seeka ky'oyogedde kituufu. Abaavu bagenda kuyingira ejjana before bagagga. Ishu y'ejjana etambulira ku kusaasira kwa Katonda. Etambulira kukola ki? Tewali omuntu agenda kuyingira ejjana na mirimu ki. Ffenna tusaba Allah ajja gituyingiza na kukola ki? Na kusaasira. Era ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba bwe yamala okyogera ne bamubuuza nti naawe kennyini, n'abagamba nange kennyini ejjana sigirina okujjako nga Katonda ansaasira. Naye ffe tugamba mu Busiraamu Katonda bw'aba asaasira atandikira ku gwe engeri bw'ofaananamu. Gy'emirimu gye tukola. Emirimu gye tukola gitufunisa kusaasira kwa Katonda, then okusaasira kuli ne kutuyingiza ki? Ejjana. Seeka kyayogedde kituufu. Omwavu ajja kuyingira ejjana before mugagga. Naye si bulungi bwa mwavu oba bubi bwa mugagga bwe bugenda okikoozinga.
wabula ekyo psychologically mukisembulamu obwamu obwa bulijjo. Omuntu alina akawunti ng'eriko 1 billion ng'ayagalako miliyoni 8 bw'ayingira mu banka naawe alina akawunti nga eriko 5,000 oyagala 4,800 gwe n'oli ayagala miliyoni 8 n'ayagala 4,800 ani asooka okufuluma mu banka? Ani asooka okufuluma mu banka? Namuseka seeka asooka okufuluma mu banka ye musajja alina esente ntono, kubanga tebalina kye beetegereza ku akawunti ye, teriiko bingi, teri. Era ebiseera ebisinga teroona ali wano ezo yazimala, naye omuntu kyeka eya miliyoni 8 zirina n'ogenda owa manaja ne basayininga ne beetegereza, kubanga ene mistake ebeerawo kibeera kitegeeza banka egenda kusanga obuzibu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, baganda bange njagala mbawo ekyokulabirako kye tuwangaaliramu bulijjo. Omwavu n'omugagga ani asooka okutuuka ku buliri bwe? Omwavu atuuka ewuwe ng'eddiiro kye kisenge,